Has shot the leg of the president, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, wano ekira president ada ajoze kyalirako president akubiddwa okugulu. Managing crowds, manage the crowds and the moving. He has been shot. He will speak later. He has been shot. All right, we have just heard that Bobi Wine has been shot. This is what's going on. We are in Bulindo and Bobi has been shot. What's going on right now? He was planning to what's going on? We just had that, yes. Allegedly been shot. Weyo kubala ineno mbuno monsiyo na yona buli muntu arondebwa. Theni naleta kino nga baleesa balina okulondebwako. Ye leader of opposition, ye opposition chief whip. Nga kusaidi ya government, prime minister, tamukonyeko, ne chief whip wapate ya NRM tamukonyeko. Abate gezachi. Nga ate ya gamba, intibuli, abantu bonna bonna balina okubanga balondebwa. Wagambye yes endo, tubaleke twerabidde. Yayogedde mune ba commissioner balondebwa. Yes. Obo kitegeera. So, kiba kitegeeza nti rumu ekigendererwa ki? Kuba mu opposition. Kirala. Bayita bakwatako. Wabagamba nti buli omu abeere ng'alondebwa, buli muntu afuna eddembe eriironda, mutwaddeko nnyo abantu tutayagala. Ne ku side eri. The Prime Minister. Nti President Museveni yalonda Prime Minister, who is the leader of government business mu Parliament. Obo kitegeera. Neno, party ebesinze obuwagizi mu kalulu akabaddeko yebeera erina olukusa okulonda leader of opposition, opposition chief whip. Nga we kiri muteeka. Ate sagala muntu antiisatiisa, tujja kujja mu constituency, tukuwanguleyo, ngenda kuweza emyaka 5. Wano mu parliament mbaddeyo emyaka 3 n'ekitundu. Omuntu yeebuuze luli nabeerangawo nti nje kuddayo nkole ebirala naye nga kino nkiyisizaawo. Nje kuddayo temutawaana na kutawaana kwekyo. I can grant do a lot of things. I'm a lawyer, I have a law firm, ndi mulimi nyine mwanyi nyingi. Kuddayo noge mwanyi. N'ebyokunzirako tujja kujja tukuwangule. No problem. Nje mumpangule. Saagala kuntiisa tiisa nze saagala saagalira ddala era temukiddamu ayagala ajje yeesimbewo Mityana South gye nkiikirira ampangule naye ebyokuyimirira wano ebyokuntiisa tiisa ebyo not with me. I'm a grown up man, manyi bulungi byenkola. Mumutamye. Abatula mu butemu mumutamye. Naye napeekengayo ku mwana wa Namukasa namuwa ebibye. Namukasa naye namuddiza. Nawuliddeko. Gwe yagambye nti afaanana ng'embwa esokolemu ebyenda. Oli naye namugamba nti ayina ennyindo eringa ekitebe ky'eggaali. Tugambe bannange katulepuke. Nti abantu why we shall remain miserable is to seek validation. Validation, yes. Eri abantu abatatufaako. Buli kye tukola. Oyagala abantu bakivalidating. Yet ebintu ebisinga validation erina kujjanga. Eri organic.
Nego we agalo bedenga gwa di create nga gore IP bubira buzibu era obuzibu obo results zezino chotuka mukaseera nga mukazu bawo nakuswaza nakuswaza ekiswaza omugaga kubera kolachi kutana kantula webale nnyo bawo yakano yatana kachi yatane kentula kubanga mwana omwana kire kirure kinene ekyeru kinene ekyeru kicho kiri yao okutana kentula okulala tete musajja gonala bye mubuya buya okwasi jako esa kigambo kiri kinene takoze sho bubuya buya oluganda kandubike ngabi ndeba Raymond mubuya buya nnyo lwaki siri mtu akosa nyenye miwezi tu na ye tiri bubuya buya busembayo ngakubera tino musajja oyina issues za marriage wakola ebintu bino no omukyala abajja akasaina kusasira kusasira yazala omwana ali myaka kali whichever but mwana we no mtuno zaamu ensonga agenda gambire mama we Ari enda kumuza. Obo bubuya buya mbasibula. Kigambo kye kitone kinzo kubanga kubo bade tuyaga chikozesa. Nayo bo babu buya buya nyo. Wali wa mtu abera ku TV bane na nyumira ko. Ne wali wa mtu ngani bwatula ku YouTube tanyuma. Kati no msasa no gamba gwe bayito kutula ku TV. Game fana nayo sinonji. Ola ne ku YouTube ero siukira ko. Kibula mu baby. Kati oronza kera ku saa 12 nene mbira nga fana nanti. Chokago gena ku YouTube kumukaga. Katonda wat. Ngobade obudde bonno obwefaako obukola buli kimu obwetereza naye era n'ojjanga ofaanana ku YouTube ekifaananyo bakye kiba kisiiwuuse nga banne tebafaanana batyo biba bifaana ate no ne banne batuula nabo basiba bamwegana naye siku nange sitambula nawe oyenge nawe gyotali musiuoli omusiiwufu abanna basajja nga wetutudde waogambye akagatto kakoze ki katuusa omuntu olanga ematudde wakati wa nga naye muinegeri gye muwulira nti mutudde na mukyala ngaera muwulira amaanyi nti abatuula babawulira okitegeera naye ovanga kubeera nga batuula naye nga buli omu wambuza neka nawe bakwana genda okuwulira nga gamba nze nziba abasajja b'abantu nze namukasa seekolako mbeera kunnakyo jangu mu kamera neyo ennyindo yennene bw'oba osobola ennyindo eyange yiino nze siri muganda abaaba ennyindo ezasookawo nnyindo eyange ennyindo ndaalo oba okitegeera so kati gwe okuva eri noyambalira namukasa of all people aba discussinga kw'ebyo ebintu abantu baali bangi abaayogera ku ezo ensonga era mu bonna bonna noyambalira nze omuntu gw'omanyi gwe mwerinako kaka akadubudubu namukolaki okimanyi bulungi oli mubi mpozi ng'otaddeko bi makeup naye zenna mukasa sambala makeup mbeerako original naye mwe temusaana kujja mu live nga lwakuba mwagala sooka kweteekako bi makeup bi lipstick bi ipensa kati kambuuzi nze agamba omusajja wakwane omusajja w'omwenzi buli omu akimanyi abakazi bangi ababyogerako abasajja babyogerako naye lwaki mupininga nzi nagenze olaba abaana bateekako ekifaananyi kyange naye kati mukyala nkugamba ebigambo bibiri bw'oba weeyita omukazi ekimala nga n'ennyindo ye ekyasa okisigeni amala kola ekintu kyonna wandi ogambe erinnya namukasa namukasa tulyoke twatike Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esobokera ddala. Ensonga zoneze taka. Wamuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba. Era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka. Era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road. Nasana Municipality. Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-9-9 Nana Herb Mouthwash Liedagale tufu Yenaga kasa mkuja jabendu wa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obeji nyo kwa kaka sanyalala Bosa nyo vamolu saisai Obo gaiza ludarumu Senyesa nana Na iwe gende deza abafere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yaka kasiwa National Drug Authority
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaby'obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaaya okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo Focus 360 the final channel kuoli ngabuli jo every Tuesday tubera ne wine bar keza the juggernaut Frank Antambi ngabuli jo no lwalero tuli wano awode wetukoledde mu sibulunji nyo naye embera bwetyo wetusoboze sezon nako lwalero Faruk Frank sero odonso nyiwa kuba ninegeje nyaba de court nga Faruko nimba nga Faruko ali tai so Frank sebo in focus soko buze kuba kolaba abanaye abali ku abali ku the final channel abagobera programs za fezenja uro ezibira ko na focus 360 tuli muri branding abantu abamu bajja kugamana yate 360 ate the final channel soko nyonyola abantu echo buli nako abantu bachimbuza ate tubitegira ate 360 ate Focus 360 abantu gamba okuregistering mwabiulira bya UCC tugenda tukayongera nya final channel bali twalanga ola abantu ale bya people power yali twalo why noza bala abane bagamba bino byo katulirizavi kiriberawo so bwebo obuzibu so le tugamba kisigale yo ngata tagline nga onola ba NUP people power yes na yeye nga chemanyi NUP andi agadde nyo people power nga chechibina so we chito we chiri so olaba Focus 360 achiva anti erinya lya da final channel yes yali jeriri yes so tugamba kali mwango ke mukoze katukola aka struggle kitufu NUP people power tuberawo yes. So kyecho no za bakitegede yes so ndozani mu kitegede ade bambuzange ebibuzo ebyo so nyongero gatta ku dobozi lya muganda wange zanele okubabuzaako no kubebaza obudde bwe mutuwa abakomentinga abatuwa feedback ezenja ulo zimu zibera private nagamba ntambi wano ntambi waliza nero wano zanero wali wani tubeyanza nyo feedback wa moyo atuyambu kubanga tukula tu improving era nzo mu bantu abata abagala nyo feedback niwe ba criticism nga mbi enyambo ku shaping to become much better so amanya Frank Ntambi Wayne Balkeza, the youngest African professor, the juggernaut, the renegade, the encyclopedia, the connoisseur, the man, the myth. I told you guys that I became a jedi. I saw Ndai Konka, the way I was. I think I'm going to say, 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 I'm with a critical angle. Biru, Yarumu. Lomu. De lomu zibiru. Tugenda kubera tujisensera. Abantu bagamba ekyuka buli lomu teka mwaka zindaro. Ekyuka. Era olunaku olwajjo alina bye yayingizaamu. Tuva ku lunaku olw'okuneggulu waagireeta. Bannabyabufuzi bagyogeddeko ki. Then naffe abantu abatunuliza ensonga twogerawo ki. Nammwe abali eyo. So tugenda kubera tujiteekamu bagita microscope. Yagambye abaana bano bavuma. Bamuweereddewo. Sebaani abba fayiro yo wali emabega. N'agamba. Gundi nga temwamugamba we mutyo ng'agireese sekona. Lwaki nze musajja watulumu waabwe w'emitiana. Nga guno omulembe mulala tegukyagumiikiriza nnyo. So ani omulala. So tugenda batumutunuulirako olunaku olwaleero. N'ekyokubiri. Waliwo ekitambula essaawa zino ku mitimbagano mwenna abali eyo mwebuuza kimu China Town. China Town yalumbye dda Kampala. Yalumbye Kampala we Lugogo. Abantu bayitirivu nnyo babagoba we bakomawo. Fetetuva wano. Twagala kugula kino mu Uganda tenayongeddo bat. Eddanga oleete kinwa ekyo kya mu China kifu. Naye bali ku China Town. Batuuse poliisi eyagala na kubagobawo. Poliisi ne bagamba wali ne basigalawo. Olunaku olwaleero okufa. Bakedde saa 12 n'ekitundu ez'okumakya. Ku China Town. Layini nyingi. So tugenda batutunulira mu China Town gundi eyo ebintu bya mirundi ng'ena ekisooka okujja kwayo kulekawa abasuubuzi abannayuganda okujja kwayo kuyamba ki ku final consumer okujja kwayo kitegeeza ki eri gavumenti n'engeri gy'ereera mu businesses abannayuganda era China Town businesses ng'ezo webadde mu nsi endala zibadde ziperfominga zitya era zivuddeyo zitya kuba nawulidde walo gye bagigya emisinde enda kubeera nkutwalayo n'okuwako ku preamble ya China Town etandikirawa
era n'ebibuga 10 ebisinga mu China towns era kubira nkutwala yona ku lalero mu program ya fe no mungeri eri very exciting and critical ensonga yo kusatusewa mukama wange mukwano gwennyo ekindu ekyo tokiddamu Onde kake mikwano osoka kunkubaka manombuza ono muyite mukwano go obaka soko. No mukwano ye nshua. Ono shua ye mukwano go. Ani. Nachitto. Nachitto. Nachitto omugumu. Nachitto wasanyuka. Reipi. Reipi. Reipi ya tusenaga. Mukwano go agenda esi mulina ako buzi. Ya gambi. Abatu ula mubuti. Mumutami. Abatu ula mubuti mumutami ye. Na ina apeke inga yoko mwana watu na mkasa, na mwebibie. Na mwolide. Na mkasa na ina amudiza. Na mwolide. Gwe ya gambi enti afana nange mgeso kole mwebienda. Oli na ina amugamba enti aine nyinde dinge chitebeche gari. Tugamba vaninamu. Katulepuke. Gwe ya yogede sewo toseka. Gwe ya gambi. Yes. Na kuzanyira kuzanyizi video the same sirevula na echo musageyo tetugenda okupikinga yo ye relationship eno related na chito kubanga yogere bikanka nebyo webitu ya bindiba nga kunako olo sunday kasalina kusasira tambulirwa kensonga yavayo ne wakana na gama nzuri omusajja muganda wange kasalina bulijo munyankole oyo muganda wange galetwa ama yabuze tugala tweddira gumu Nitugema na yegu ate munafe ate munonga go wana manya baby sweetheart boo sweetheart I love you kuitenga linya chi bamuzala noyo yekomu kireka abazala babiri kubanga tatulwaganga yo muganda we mulalanga amukola anyo mulala awo kina kuya tutunula wo ndozo lunako olwalero ndozo okutwaliza wamu tujaba tutunulira nnyo ensonga ngeze satu ebya Shakibu zali nabyo abantu bagaye bikalide ku matama bakalide ku matama nakugamba atambi mubagalana tosayo kicyo nchachi sizayo tosayo dala kuyitirivu no rwayo ngenda kusayo ko kubyange nina bwino ngenda funye ekiro ekikeso na ku rwalero ntambi ntambi mubagalana tosayo kicyo nina bwino ngenda funye bade murade rwande Naye nja kuona. Amina katukusabire. Monsabire. Nakatunda ngawe kajja. Ndambito champa wadaka ku. Akatunda kajja kujja muganda wa. Soko demo some namba yesimu. Banaye abala bantambi. Najanga ndamina ngamba za nero vude mo kona mafuta gako. Nezira yoga dimusanyu. Nenda kuzindu okujja ko kuntu milako. Waliwo mkwano gwa fe wano. Yatuwade yakatunda. Akatunda yakawade nzina. Yakawade naye wachi we yogera ko weka. John Chigundu. John Chigundu. Abera sa John Chigundu nza sekanja. Bane mwami John. Ba wanchi ma John. Omwami oyabera Washington. Kale ulira. Ali nanye yangamba kuna ko mwaga Trump namulaba ko wano went. Ngale ali mukubalale. Ata cheche mulabisa Trump nga fetuli ba ali Kamala Harris. Era mwa yes. Fetuli wa Kamala Harris. Harris so. Afuge ku super power fugiwe. Kati omwami oyo. Aina summit jale sabita pure wealth summit egendo kubira onge nakuzo mwezi 12 September 22 mwe na ku hotel Mistiru ensambya saa 8 paka saa 12 kitundu. Iranga agenda kubira unveiling chiaise low risk high reward paradigm for private equity investing in frontier markets. So musomo ogo tutaliyagadde abantu abedenga bagenda na ddala okubiranga to harnessing micro investments for long term wealth creation abantu bonna bonna nobo inaka business katono naye ngo yagala kakulinga kalimu capital mutono nnyo bagenda kubira bakuwa engeri yonna yonna ne kampani yo enzo kubiranga okukola mu so bino byansimbi musomo gwa byansimbi financial literacy nebigendera awo so ndozo kugweyungako mujabera ku MTN momo pe ubiga star 165 star 3#, noteka mu code 339845 n'ogujam nakuzo mwezi 12 September 2024 Pure Wealth Summit. Na waligenze kwenda kuzino bangamba bikutagalako ko wano sento kya zirala. Ntagalako na ye. Wali bado ogenda yo. Mwetuli. Sebo ne kunako olajjo sebo njozayo za bantadde kuba ambassador bwa company emanyidwa nga Bwin Bet Uganda. Mbadde manyi bakuwadde obwa advisor nengamba naye abaana beerubiri munatukola mutya senior advisor nedda munnange so Bwin Bet Uganda muzomu kuba ambasada bayo be balonzere jonatadde omukono ku ndagaano manyi ndero laba Bwin Bet yes Bwin Bet nengamba bebina ebibala byenfunye mu the final channel kuba abasajja bangambi tukulaba nyongo sensele ensonga ku the final channel n'ensonga endala eranga tulaba singa abantu bategeza ku birungi ebiri mu Bwin Bet Uganda ye platform
okwogenda okubeera ng'osiba ku mizannyo gyonna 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 American football, athletics, badminton, baseball, boxing, chess, cricket, cross country, cycling, darts, badminton, Formula One, buli muzannyo gwonna gwonna kati mpira gyazzeemu European football yazzeemu. Osiba bulungi nnyo zira even president beerawo olaba Manyu yeekera ogaggawale live casino zibeerawo virtual games zibeerawo n'essaawa zino wano wentunudde kuliko ku dashboard empire giri mukubeera nga gitambula so ovisiting omukutu gwabwe winbet.ug n'obeera ng'origisteringa nabo n'obeera ng'olina account sendezo nga wozifunye obazikuwa tekuliko kutaxinga ebyo bintu bitategeerekeka so mbeere nga mwekwata winbet.ug gye mubeera musiba nayo n'abasembereyo ddala banafe aba munowaki jabandi kujukizako munowaki nti gyo gibeera emitwalo esatu gyokajja okwa UK gya Uganda n'obeera nga weerolera films bambavigezi ba Uganda films eziri mu generals zonna kyonyumira kyetukuwa bijje gw'onyumira gw'ofuna gw'weesalirawo ye munowaki eyo ku mitwalo esatu ng'ogifuna ku application ku simu ne ku Android saako ne nana Habu Mouthwash ntiko kadagala kamaanyi nnyo ukakozesa ng'olina obulwadde bw'amannyo bwonna amannyo gakuluma amannyo gavaamu omusaayi ebyo bino bikola bitya byonna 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 kamu okuba nga kawunya bulungi weekwate nana Habu Mouthwash kale awo ku nana wova ku nana genda ku Almutawa ogule ettaka okuva ku miliyoni 10 ekyapa kigira mmanyago endagiro ogiraba neya nana wali ogirabye then wova awo ugende waji yasini kiza akusomere dua ebintu bitambule bulungi nasembe da Aisha Furniture Aisha Furniture asangiwa wo banda bamanyi banda wo wedding ekikube kiri opposite cha nabisunsa gauzo chimanyawo kete chemanga Aisha Furniture awo wobango oyagala omazo kola nyumba yo mubula mu furniture genda ewa Aisha Furniture buli kimu kutanikira ku ntebe bitanda cupboards twala tugende buli kimu okikwatagana ku furniture furniture atandikirwa ko wafe bamufuna mpola bantambi jali furniture wabakaguje ngamwe bazanero naye ali atenge bay ebisa kagujia yes story inga faba wejere ne Aisha Furniture fena fena abawejere nabayina muko ku sente furniture yena atenga akoleddwa munsi ezenja ulunga muri mu nebana Uganda okutwaliza abamu ku namba y'simu 0705 nkaga mwem 9 munya 03 beba Aisha Furniture kale tusimbulide wa tusimbulide mu what do we have in focus tuli in focus with Frank Antambi katuko tusimbulide mu rumu Rumu? Eh. Tuite wa rumu. Tusikosoka wa rumu. Wati tusose China Town. China Town wayitambulirwa ake tsonge na kuzimu. Wa rumu oyo. Ye buli wamute kama kazi idala achusa. Tuzo okuba tumaliriza wa nongera achusiza. Achusiza. Yo binubira nga mukebira ke. Era loja mtu nulako. Yagambe mwavuri katandikira China Town ye. Yes, China Town. Bajiro nchinze kuna ku rumu kagano mu gwange lya Uganda. Chochechi. China Town is the supermarket. Yo supermarket. Omulimu ebintu bitwandigambye nge ebyalice as compared prices kwetufunira ebintu mu supermarkets mu retail shops ne nawalala as compared okusenzira kubagenze sinagenda yo ng'omuntu erambira ku mitimbagano nga gwe mbiraba oko so dio supermarket does it only sell Chinese products over I don't know what they sell oba bivaruda oba bivaruda wa but whatever they sell hawa na Uganda olabe duka whatever they sell chiri ku bay poa na hiyo just supermarket enene but okuze okay mabega China Town nga hiyo zize ziberawo nga zilinganga olaba na Uganda bali mu diaspora tituli oba Boston ngamuno bana Uganda bayitirive nnyo kane China Town nayo weto wetandikiriza nti ebifo ebyenja uloma kunganiranga aba China babiranga abachina bali mu diaspora mu bifo ebyo ne babiranga bakoleramu ebintu ebyenja baina eateries baina restaurants baina akalisawa zino nga amaduko ba supermarkets ne babiranga bakoleramu ebintu bya culture ebyabwe kati bo bantu eri eno supermarket kaningira kweta the differences eno just supermarket era mulimu na bana Uganda bamwe bakoleramu eri it's a community muziri ensi katugambe nga tunatunula entebe mu kitoolo weya someni batoolozi gazadi newagamba wayitawo mu kitoolo webale nnyo so ne China Town yali ludda weyo China Town etandikira ndowooza mu Manhattan New York Manhattan USA USA gyetandikira yali ey'amaanyi ennyo era yetandika ndowooza mu 19th century nebeerawo then San Francisco wakati kankubulira 10 ezisinga China Towns as communities bakusupermarket yenu
Okay. Eh, no yo supermarket njaga abantu babiyawule, amutaja uli ya China Town alozimbu agende Lugogao. Agenda kusanga wo mu China. Agenda kwevulira yo bu China. Eh, aida sanga yo naka Aizo musanga nakankaka. Nakankaka ya tunda. Tunda. Togenda mu China kuguza. Mm. Wo chitegira nezi communities. Bade gamba waliwe ya Manhattan, New York, ya manyi namba yelinganga number 1. Iyo kubiri San Francisco, si lugwanga lya America. Iyo kusatu Bangkok, Thailand, waliyo. Gende London ya kuna mu UK, newa ina Chinatown. Gende Sydney, Australia. Gende Vancouver, Canada. Gende Melbourne, Australia. Gende Kuala Lumpur, Malaysia. Those are all communities, yes. Not supermarket. Communities. Gende Manila, Philippines. Gende ni Singapore. Wana mu Africa, obala Madagascar, zili satu, ezina Chinatowns. Madagascar, Mauritius, the South Africa, as communities, yes. Nga China bali yao, bakolera mu ebintu ebyenjawulo nga bo Chinese businesses mwezili, eateries mwezili, grocery stores mwezili, ne cultural centers mwezili. So eri mu America zibelanga Chinese American communities. Era muvuddemu na film actors abakuzibweyo natagenda nkona China wawe ngawo la black Americans tikanye West baliyo ba 50 cent baliyo ndi roots zeno na eri waliyo communities bajjanye bazalireyo olwobuddu obwaliyo kakati gochikomya oku wana mugwange lya Uganda wana chatu jiddi mwana watu yabadde supermarket vo mwa bajita bato oluganda olutufu vo mwange luvo kwaya luvo kwebale nyo luvo kwaya empitirivu eina buli kalonda Chebatalina, tebalina ttaka, tebatunda ttaka. Nebiba kubanga basolo litunda mu bukutia. Badde balitunda. Ebisigadde byonna gye ebiri. Era onaku olwa Saturday we bagula era in fact nalinda bo bulango bakozesa ku yali Capital FM ne Beat. Nibalanga. Era omukuba influencers yali gaita no joko kagwa simu. Nagendayo abaya chekuli. Nakola tour. Kati doza ebyo ni other measures nezisobozesa abantu okumanya kwanza zikatwaliwa okuluna kulwa was it Friday kushoya acidic vocals e Lugogo katwa tujimaliriza itusalidio munda mu forest mall ao side zene Lugogo ogenda ku Zoe ground zowali mudra there was nothing there. That was Friday, but Saturday wachitandika naye wachitandika era abantu tebakitegeera bulungi nnyo until olunaku olwajjo ku Monday. Abantu webeye awo bajjo nabadde enve makindi I saw abnormal jam nembo za tresi wabadde wochi wano na sina bitegeera mva kubana nambe mu yes kakati awo nga abantu bayitirivu nnyo tuye nokulaba bu video ku social media nga omuntu akugamba tugera kuba consumers ba final consumers nagamba nali nanonya de chintu kino naye nga omusubuzi zaneru akiseera busanga katugambe bana abakyala ab'ebizigo bikola bitya ndinga bakiba tunza mitwala asatu agenda okisanga no kiri ku bei almost 70% wansi okitegere products ezenjawulo nawulidde nti TV ey'emitwala ekinaana China Town kwasatu ogijjayo maybe ne, na, I've heard so much yes so abantu bayitirivunya bataddeyo their experience ne bebaguze okiraba ne kijizukiza okukira Black Friday yeah ya shop yali shop yali game yali game ShopRite shop, yes nga bayina ne Black Friday oba yabiranga obuli di ebirayo nga tugenda mu December tugenda mu Christmas holiday ninga abantu bakunukira bekulumulula okuva mu bifo ebyenjawulo ababa bagitegeddeko ne bajja because prices zibera at a discount but that is just for a weekend oba a day nti basala prices now this comes nga prices ziri fixed nga zigenda kubera wezito for a long period of time olaba the difference Black Friday yajangawo nga balinga badiza ku bantu basala prices ne supermarket says zisinga oba ne businesses zolumwe zisinga mukulangula bayinzo gamba nti twakendeza kuchino as part of the promotional campaign bano bakulaga bebazo okubanga batunda those are the prices tulina kubera nga twembracinga and it came at a time zabadde nakuzomwezi jomeka si bili Joza abadde bili tugambeze ku mwezi nga gutandika mwezi nga gutandika kati gabantu mu Uganda ebisinga baba kusasula kasalale week yawo kayingiddewo abantu nga bakalina kati bategedde konti eri waliye tubita byandola waliye ebyendola ne bekulumulula tuba tuli awo polisi ya Uganda ngezi ne waliwo mukwano gwange wa polisi nateekako
na yite olupapula chimanira paper na chiriko closed closed hii closed banange tubagadde obana nange chiri munda chifumba mutuku closed chiri wabwe closed for that day wa closed forever for that day kubanga nagambye ba China town ye gadwa tugamba tekati chichi for that day na ye akakolyo ke bayise kubagamba nti twekenge dem waliwo tera attacks watera threats USA at warnings kati abantu abasanga ne bagamba tetuva wano wati lyo kufa lwachi lyo bomo obe kube kubire wano nga tuli ku China town ekubi ne byendola betulabye wano because otuka muri bwoti no tunuli ya gundi je wegombedda kadenze msajja watwagale nyi ebintu ebira electronic accessories ezo awode gadgets ziliye yo bugali bichi kadenze njagala nyu PlayStation 5 era chigendo kunfu alayo kulaba ya sente mmeka kweno mbaganda bange mali njagala okugula yachi ya bay kati echo nga chili yao the tagline ya Chinese town ye gamba chi quality goods at affordable prices China town quality goods. Quality goods at affordable prices. Why? What's my dentist letter? Intention. Why it is a stereotype. Eh, webari. It's a stereotype. Nti omuntu akula bango yambadde ngatto ntambi waabwe. You see a China. Ha, ntambi you China yambadde mu China. Like ngachiba chi oli wagamba mbono oyambadde chi China obo ina chi China eh. Ngachibange chikakkanya nga China ebintu ebive China. Tuchimanyi in our mind. It is very low quality. But it is a misconception because China in a production houses and PTDV are producing it in Sendala. Era China, ekigize enkulu okuva ku stereotype. I think it was the iPhone. Yes. Nga balaga iPhone made in China. Maybe what we know about China is not. Yeah. That is not all about China. Definitely. Woyongera nokola research usanga companies multinational companies ezamanya mu USA UK ruddawa nenga is assembled in Seoul China because baina cheap labor baina production gundi nyingi nyukatinga chibireyo nebo mu gwange lya Uganda ngatitwagana bimanya fwe wana Uganda kwako made in China China mboga batonguza wana Uganda ngatugamba twagala chuma cha mudachi ewe bale choko mudachi wa Taiwan Taiwan. Ni Taiwan sebo yaine gundi chiro cha Taiwan si China. Kadinga China. Chuma cho mudachi chokata mudachi ngatutegeza muingereza. Kale tutegeza mu Netherlands. Yes. Ekigumu kulaga ekigumu. Chuma cha mudachi. Okitegera. Kati China neberanga eina that ekigigenderako. Kati wano batekawo ebaterawo tagline eno. Quality goods at affordable. Ekyo kubiri. Banaffe bonabo nabasubula. Ebya ebyobusubuzi ebisinga betulaba biki biki mu downtown abasinga baganda bafe bagenda ruddawa China bagenda China kiba bijja obo kitegeera kati bano bagayi bazze ne bayiwa buli kimu ne bakiyiwa omwo nti ne kibeera nga kigenda kituletedde debate ey'olunaku olwaleero bye tugenda okubeera nga tutunulira mbadde nkulaga kati embeera eriwo then tugende mu ki mu debate enkulu banafa yabo naba bisubula China what explains the fact nti ogulenga tono tambula wali sole no jireke mabega ngate kulageria China era kye kyale te linja lya stereotype ya China muli bagenda bo babigula wa ono ya bijiwe bili quality ngate mu China kati chegamba that kati ye debate isaba zine eriwo mu bantu nti bano banafa badenga bagamba in fact abakola ku maduka ngo nakola koko ku duka nelingwa emisolo nga mingi nengo bane neighbor nengo wabayagala okulemesa client akuba akana gambo yafunda mu China oyo mu China shinda mu China jangu kuguza original kati it was China versus original nenga oli original takuya na simu eva ayaga abachimo nze nino original oyo China mukole chi muveko kakati chalesewo controversies debate ne chitu what we are going to anticipate mu chino one tuina kusaidia ni walichoita distribution chain distribution chain yeyo oba distribution channels beba intermediaries abira in between there from the manufacturer to the final consumer kati ya wakati waliwo abantu abala bayitirivu nya baliwo bamirundi nge ne 5 abadde balia sente oba kola business awe watyo ninga nabo ba mugaso chene yo yakutudeka muri mu transporter muri mu retailer muri mu rosera muri mu hoka ahwo ha ogedde
Kati, Chinatown ojirabe yon as a supermarket. Nebidi mu yon nabiyon na. Biebi tuletele abantu abamu. Okubaba sanyofu. Abalala. Okubeda. Abanyivu. Abeda likirivu. Omusanyofu yali wa final consumer. Customer. Customer na asimbele. Final consumer. Elago walabye jo. Ya jude wali. Hei. Bayi era neva concert ya muyimbi. Nga afuna ati abantu. Kya bagabiro ntata babafuna. Haya. Faida nakazo babafuna ku Masaka Fete. Masaka Fete. Allah. Kakati ye final consumer. Kubanga ye tafayo ani amutusizza ku kintu. Yayagala kifuna. Ye tafayo. Kyasoko kyasinga okufayo. The prices. These are fako. Wasanganga Ntambi, who is the wholesaler? Katugeze tukufule product chiwanu, jitunzo kulirating, kwa ingato. Ntambi wholesaler, nga jitunde mitwala ana. Then, omuchaina tumwe gundi chi. Omuchaina na yes wholesaler. Yeah, wholesaler. Nga the same wholesaler, nga jitunde mitwala kumina msambu. Oroza, final consumer tracer, inza genda kupuani. Gazezim. Awa, so kanada kukali oyo mu China. So kanada kukali oyo mu China. Ni mamala wano, wamu ashiwa, ringanonga quality goods. Yes. At affordable price. Uweba renyo. Na agamba, na abidaba, olala, let me access it. So final consumer ye, abida musanyofu. Ida mweno chain, mweno channel, ya distribution, ye allocated for, mu China cha China town. Ya kuba goody. Olu yimba rwa Khalifa. Walu ya gambe no gamba nti bulijjano nyofuna iPhone ye mitwala 5. Akakisakaze. Kale bakoze mu ne memes. I don't think nti bulikale chogere wayo cha chitufe. There is a lot of exaggeration in that. Now the bigger picture is these are other intermediaries bengendo kubanga nkona ko. Tuogere ku China yenyini nyini. Ebiryo omu muduka byolaba. Bifula China town as ba manufacturers rwachi. Bananyini businesses ezo ogenda okuddamu okukola research n'olabalaba mu ngeri ewaabwe China. They are the ones who are manufacturing. Abandi badde basuubuza. Bano ba wholesalers abava ne Uganda nasaza tiketi ye n'agenda n'abigula. Kati omu China akulaga kakati ne mu Uganda muno ayinamu wholesale shop ng'eyo. Gyayinza okuyita nga store ye. Nga store ye weebale nnyo. Kuba aba manufacturer ng'abiteeka ku nnyonyi paka wano. Weebale. Kati atali manufacturer. Nenga China stores ezo. Aba ina direct links ne manufacturer enkolagana n'enkwatagana. Teba yemu nawo na Uganda wholesaler. Teba yemu. Ingereje bebalamu. Kibedanga fa babera mu business ezo nezo kuyiriba. Noba ngato ina chintu wazane runo gende wa trace no chikubako. Nga mwemanyi mwine enkolagana eyo. Olumu ne sene nozi mwa week ejja. Olumu na kuwe mali no mazao no lokwo muwa. You understand? That kind of relationship abera mu business. So nebali nibana abachina abali wanakoze China town eyo smart store eyo baina direct links nibali ya manufacturers engeje bajja ye bintu si eyo musubuzi wa Uganda kwano musubuzi wa Uganda wano ate waagende lyagula kuba wholesaler beri kitegezo rede agenda kuba wano wholesaler aguze kuba wholesaler beri atadde mu transport atuse wanasasudo musoro atuse na yafuse wholesaler kati bamulageze nti wholesaler ku wholesaler wholesaler matunde ne simu mitwala 3 Olosero mlala gamba kumukaga njikuwa. Kati konsuma ya asalao. Webali. Kakati, tutani kwa muma akinga. Nti, he can be a manufacturer or he can have direct links as a manufacturer. Is eliminating a competition wano. Echo kubiri wa mwalofuka manufacturer na jia wano. Nitu gamba tiyabade Olosera. Wabeda Olosera, tuwali suvide, agenda guzaba retailers. Yes. Yes. Ne, olaba chaini eno, abagendo abali eliminated already. Kati retail, Olosera, tafunye retailer tamuguzizza obo kitegeera then yafunye anya direct link from customer the customer consumer. Final consumer bana abalala bona nabo bali eliminated mu business era maseyo ngenda kukulaga ensi endala zikoze zitya okubanga zi maintaining enkolagana ya enkwasaganya distribution channel monsiza because they are facing almost the same crisis obo kidaba kati akatune kabera nga kali yao Olwede wano mu Uganda tubaddede ekizibu nga ba traders abamu ddala eyo mu kikubo bagamba bi company bino ebya China ebitambuza plastic kati bimutuusa waka like from factory ne biwo omwana n'akuleetera ng'era babiyombera kati ate bafunyeyo mega mega ye buli kimu akituusa tebikyali kubutaasa na butebe weebale kati ne kibeera nga ekyokusatu ono y'omu China
tumutwalanga investor. Tumutwalanga investor abajirako twandikise kiti okusasira n'okulerebwa. Balerebwa government incentives. Government zoba. Ebaterawo embeera abamu ewa tax holidays. Ebbanga olumu tedibeera fixed. Omu n'amuwa tax holiday ya myaka ebiri, omulala etaano. Na in fact President Museveni yali ayogerawo. Oba yagamba kampani kibajiwe tax holiday. Usually bagaba kuva ku myaka etaano. Kudda wako. Mubaleke, you understand? Kakati nekitegeeza nti nno ono wabaze mu distribution channel eno ku market wano ku katale. Wagenda kuba tebaliwo yandibaddenga health competition oba advantage gye mulina okubanga mutambulirako grounds tezibeera leveled wenagenda okujja ku market oredde nga ina ne tax holiday gwe trade omusuubuzi agende China bala costs zoteekamu kuva wano transport kutwala nnyonyi obigize eri ofunye eri oguze olumu obigwire na ku sente nnyingiko because it is not gundi mbu bya layisi nyeri era buli musuubuzi ayina experience ye kujagula ebintu ebyo nno obunaye kati biri fani eri bya layisi wabula Uganda yensi gyensoosa okulaba simanyi ndowooza neraabwe ziri nga the price of the good gyogiguze eri takisi ate ekikubisamu emirundi ng'esatu so competition tebeerawo ku muntu nga yaweereddwa holiday tasasula musolo naye nga gwezzanirwa omusuubuzi w'omukikuubo emaali wetuukira mu dduuka ly'omukikuubo ng'emisolo gyesasudde ne other duties mpitirivu nnyo nga option gy'obeera olina naawe kukana kukeneka kino ky'otunda kunokyongeza ebbeeyi obeere nti nojjayo akasente ako kabeere nga agenda kubeera nga kasaavisinga biri by'oyiseemu byonna kye kijjawo awo era baconsumers bo bayinza obutategeera kino because they don't care they wouldn't care but ebya ddala ono omusuubuzi trader olina okufuba okulaba butya bwayitamu kulafuba nakikwayitamu okubeera ng'atuuse emaali awo mu ssa w'ogirabira era kijustifye nga lwaki probably emiwendo gyayo maybe gibeera wagguluko kubano because advantages sizezimu eziweebwa buno mu China then trade mu na Uganda nekibeera nga kigenda kuteekawo gap enene so China town lero one of the factors waki prices zayo ziri wansi they are on a tax holiday with their own tax holiday as investors wechidi kakati kino mu myaka fe tukibalira wano in fact someone tetusoma nyo reports za IMF ezo za World Bank tuzisoma kimala naye they project they make reports every after maybe a quarter 4 months and sometimes a year and reports olumu quarterly reports ezo naye they do anticipations and projections but wa a report nga tuva mu COVID ne batubuulira the effects eza COVID-19 economic effects ne bagala tugenda zifuna mu myaka nga etaano ku myaka kumi okitegeera tetwafaayo abasinga kino kyetuli mu kulaba essaawa zino kyetuli mu kuzanyiramu n'okukoleramu memes tuyinza obutakiraba saawa zino the disadvantage and the effect but mu myaka nga kumi bye biviirako economy okukolapusinga n'egwa lwaki gwobadde ompa example nga tuli mu motoka nti ono omusuubuzi lutaaya sijja kukozesa shakibu omusuubuzi sekanjako asuubudde emaali n'agireeta wano yes n'akukana ebbeeyi naye because of factors zenkubuulidde wamala okufuna sente ezo n'afuna business n'agikola bulungi nnyo n'egira n'etinta sente zino azijja agenda azidistributinga nezikomawo mu economy mu miteeko mingi nnyo economy n'ebeera ng'ekyatambula agenze n'agula ettaka n'atandika okuzimbako bano abawadde employment abazimba biki bikyagenze ludda bakitanga economic repatriation ba foreign investors gye bakola kubanga okubba sente z'eggwanga ne bakitwala zonna kati ono mu China esenga wazikola zigenda bugenzi direct kuzambuka wezigenda Nezidde China. Ndeka kati ono alibezezzawo ekonomo yonge ebeerawo. Kubanga nali nsoma kaawo. In fact figures nyo basi zijukira bulungi nnyo. Naye nga sente zisoloozebwa mu misolo ezijja ku domestic product sales ezawano ne business ezza fe ezawano. Byali tunutundu nga liwerawerako eriyamba okubeezawo gross domestic product yaffe GDP okubeera nga ki ng'etambula. Kati w'osalawo n'obeera nga ogenda ba eliminatinga mu business mu because this has come to eliminate them. Ebyaddala. No one is going to go back to Chikubo to do what? They will always go there at least bagumirira in. Nenga consumer amanya at least nage na kubira afisa kaka said atenga neto munenya consumer. Consumer ayizo butachira bo lwalero na ye
example jo wadde katugambe jeni agenza akuze mu China town nakamate jali mu chikubo tatunze bojo okukitegeera nakamate weekend ja kugwa ko katali nyamusaluni yo gwe kumusiba kavili ajazi saraka agambwa enviri enkulu zileta ne bugumu ava mu business gwe wakasaluni yageze mu China town nogula machine ekole enviri kulaisi oja kutuko zitunulire ngateli yajja webale kati chebakoze ekirala bafuna location that is a convenient location for everyone to come there ngomanyi omanyi hustles tubedanga tugenya downtown okuyiga igayo omuntu obwala isi finga parking bichibyo na benefits zilia kati wano omuntu agenda kubera ja direct bafunya that convenient gundi eyo bade ncha kunyoya kuchiche cha economy ntimu myaka 10 economy was collapsing ngabano uganyo kubera ngo bawanirira okubera nga businesses zabwe zeyongere envu embavu ate bojjamu omusoro tibachaina imbera ya kuwa musoro ogo because businesses tezichakola ga economy bede enafua nge gwe iregenda kutugwira that is the projection I'm not a financial by tabatia omukugu no ndo ana economist siri but this is just expatriate. Yes this is just logical it is logical inti baganda bafa batuunda ade batuguzanga bagenda kubira tibachafuna bachi baguzi bamala mugwange lya Kenya mukama wange waloji bali baita China Square yaba jita China Square not China Town ne iranga nayo supermarket nga wala ba China Town yiyo ne e Kenya exactly nga kino wechiri nafuna ko video location yawo mu Nairobi ne bagiteekawo but what the Chinese did I mean the Kenyan population did was to protest how ba protestinga nga binonga le limo biku nyonyola nga babuzo muna Kenya yage na genda ruda wa who was protesting abana Kenya the consumers or the traders they are also Kenyans atinda ngabanji osoba isaba zino fena by virtue tuli basubuzi tukola busubuzi business eriwo gwe nawe consumer agenda okugula nawo olina kaduka yes era wali yagenzi ragamba kangule wanombuke olosera wachikubo Oba chitegira fena we are potential business people bagenda okola businesses ezo okay kakati wobo chitabide mu ango just ya consumer ne wera bidantu waliwo muteko ogwo kubini nawo genda kubide okola business ne wera waliwo muganda wo waliwo chizibwewo waliwo mama wo alina business mu chikubo oba alina business mu akedi mu gwanga awo bo chitabide kumpi that is being myopic oba chitegira kati mu gwanga la Kenya tebachirinda bonna abasinga si trader si consumer boba chilabira oni wagamba this chinese square china square ingeri jeze eze kubelanga bimalako bana Kenya milimu kakati ndi wado mugwange lya Uganda because they said if Chinese are manufacturers they are distributors they are retailers and even hawkers where will Kenyans go ni wado mu Uganda if the Chinese they are manufacturers they are wholesaler they are distributors they are retailers they are even hawkers obalaba mu downtown tubaguza ke ebintu ebyabe basinga okutunda bi laptop ebyo baguza bichi baguza mu Lebanon yaguza bichi Lebanon yali anguza bichi wali bwanga be baguza cement bino iva Lebanon ebiri nenga abiguza gonde bino waliwo obwali wano mu Uganda waliwo abajja bakokona ebikomera bya bajja na akamoto kabotera kubera mu chikacha nadi ye ne baleta intentions zizo nezikole ba mfumbiro foko bichi bichi ne babikwane bagamba bwe tuenda ga muntu 1 million oba 1.5 nero oba akabiri babikulekera nabiranga bakubanja bato those who can relate can tell abalebanoni babitambuza nyo olabo muzungu azolowoza investor ngagulawo chindadi yache yes my friend I have so spans here high quality flying pan high quality yes nabikuwa ne kubanja kitufu kati nze mulina ndilowozeza nga tumaze okubanga tutunulira the effects the goods and the bads wadenga goods zilinyo ku final consumer ni manufacturer who is the Chinese zili ku final consumer for shorter period because it will catch up on you you can be a final consumer ngoliwa boda na ye ngatoke na kufuna kugenda kusabaza because yali badono na business tekola chitekola kiregeza awo chikuba batadeyo zi boda za abali hizo kutikuke mali yo mugaka they are waiting all in vain bonna oyo daya de ye kanga tatunzi laba na ba transporting mali okujja ku boda zifuso biche you wait all in vain awo bonna bali emitted there bali na abana bali no bulamu obokutambuza bali na family bali na bills ezokupayinga bonna bali ku stand so what should be done are you going to say China Town out of Kampala or China Town
down, sell at the normal market price. No. These are some of the solutions. I suggested five. One, to solve kwaniriza, we welcome Chinese investors. But bali manufacturers, not traders. Not even Chinese investors, all investors. Because bali ndo kujja nze mugwange la Uganda we nakalaba. Maybe scholar research amala sinakola research amala kwecho. Nga investor tego to send. Oshimanyi? Mu Uganda ojango li wogamba aman investor government nga yewolezi kuwe. Nga yewola ne kuwa walaba ebyali kudwali la feri ruba. You don't know. There's something you don't know, Frank. Walaba at Chinatown. You'll find when there is no real Chinese behind there. Kati there is a black Chinese in Kampala. Kakati chimade gamba anti in fact, there was already one. Was it a bill? I don't know if it was signed. Nefuka Act. Yeah, investors are. Gawaida baze bainasigala manufacturing. Ida ba proposing an okuba koko take yo. Oju kile bintu ya cotton. Yeah, was it cotton? Gawidenga ba ingo yaba square nebi dingangi biwebitu. Gawadi mu manufacturing. Nga distribution channel esigala ngeli intact. You come and manufacture. Baina. They'll come. Oba mwina company mukono industry eriruddawa mubenenga mukimalirize ekyo. We are not trying to decampaign or kuulira bubi, but it is for the good of tomorrow. Tirero we na saving emitwalo 10 dala oli omu kikobo jako. But what will happen in 3 years? Kitufu kuba ekintu kyoguze leero tutunule nnyo China Town today. Bonanza. Tusanyuse nnyo. Yes, what is going to happen to the economy in 3 years from now? Are you ready to take that pinch? Kubanga, one thing I know about these companies, once the tax holiday is over, they shift to another country. Chibwebuzibu. Ntisendezo zotazo wadoa adomu China. Ntemiako umunana jibamu wanga tax holiday. Walaba jikola pusinga. Ngajigenda kukua. Tubira vyeko banakumati, basiopura itiba. Ngawati kula waitamu. Iye. Tebaita profit repatriation. Yes. Wejigwa kwa miyako umunana. Nishimuga na kudayo wawe. Oba. Ugenda monsi ndala. Ate. Nwabela uinvesto mwari mfamile. Aja. Natanikila kuzilo. Na wewe mwaka mwala munana. Some they change name. Oh, chitegera bora. Airtel, Walidi. Bafanagana kufana. They change name and it becomes a new company. Technical. You've given them tax holidays. Banga liweddeyo. Eno muna Uganda gukana ye misoro ejabuli nge ejabuli mbera. Economy begenda kuyimirira wetya. Ne nze my viewers. Nti we would want those investors to come because bana chebongera ko nabo. But bajenga investor agenda kubera ku muteko. Good not manufacturing because I know busobozi nese demuze muwadde ka manufacturing then mwabala laba then the prices will lower automatically because of less transport or what you get. But when the production is done here echo kubiri stopping foreigners ngaba investors abo okukola legitimate business mugwange lya Uganda it is retrogressible ochitegera no I want to say okubaga no kujjo kokola business geri legit tishibera cha mubuntu bayino kubiranga bazikola neche tuyino kokola we need to see how to build capacity of Uganda and also be able to produce competitive products. Government is fire nyo kubantu tutugenda kubiranga tugenda kusubula buli lunaku kusubula China buli lunaku miaka 10 miaka 2 miaka 3 miaka 4 na hiyo you create capacity building whereby zaneru jali asobola okukola a product jali nga naye competitive as product jetufunye bweru egwanga tuba tugenda kubira ekituke ekisera nafe tokolera ebyaffe but we cannot do that ku individual basis. Government yino kubira nge yambako as it is done other countries gende Zambia gende Gambia gende Cameroon gende Senegal I've had in South Africa in Rwanda waliyo ba Ford oba assembling motoka sitegeza you are going to get a new car at a lower cost kubanga transport shipping avuddemu. Yes. Chitegeze moto kei wa deri assembled by omu China wano. Ajja kujira mukale aka transport ne misoro bichi bichi ebyo. Ajiguza wane moto kei mpyeyo. Jo bado gwenda gula milioni nkaga ojigule ku milioni ana mutano chitegeze. But still nga owade nabantu emirimu. Echo kusatu. Equal fair treatment for all business all businesses across the board. Cho tuogedewo ku chiri. Olyo mwade tax holiday ono mukanya emisoro. Waliwo kati ya ku ground nga muzuze nga mwina the same product to waliwo competitive advantage. Why don't you treat each business person equally nabiranga sharing the same
Uziba disadvantages nga zisharinga, uziba advantages nga zisharinga. Mm. Echirala, a non-discriminatory investment environment, a non-discriminatory investment environment, the health development of bilateral practice, corporations. Mm. Government echo etach kole, egena kubera nga etaddewo embeera, ebya twakitanga ebyana. Na agana. Kati ate bana bana Uganda igafusa aga. Omwana oba abaana n'ebyana. Mm. Kati omuna Uganda te yafusa ebyana. Bali abagwira bebaana. Mm. That to, so tuino creating a non-discriminatory investment environment. Mm. Kubanga kusaininga bilateral agreements n'ensi. Nga twagala tuisibwe wano. Neri China tuba tugenze kakati kyalibadde kitambuliranga awo. Kikiba kiyamba okubeera nga mugenda kutuuka kwena ya equal fair treatment of all businesses across the board. Mm. Oba kitegeera. So ze zimu ku ezo essaawa zo tulina UNBS. Mm. Uganda National tulina bill za UNBS. Waliwo Uganda National Bureau of Standards, Uganda National Bureau of Statistics. Kale ni standards ekebera emitindo. Mm. Kubanga Kenya bayina gye bayita the anti-counterfeit authority. Mm. It is an authority yo. Okugenda ku ground nebirange checking ebi fix ebiwe bitu nebirange byupo obebyozemu ya simu eneso lo fuluma nakugamba mitwaro 10 nebi yes zanero ngaji kuzeka mu kitundu na yenge fana na idadala weti eno noji kwatange ewuka obeno ne kubane kugamba olunako olumu goodbye webali ne kusibula dadalo kama na ye kati Kenya boba ina the anti counterfeit authority authority sebo chindu chalanya na police ebao. Mm. Fetuina Uganda National Bureau of Standards zeyo. Mm. Na ye sichiwa ndino kutusola na ku rwalero bchanga Chinese bichi China Town egurawo. Mm. Mm. Bagenze yoko okkebera ku mitindo. I don't think so. Wali omuntu yatadde yo TV ejjo. Mm. Yadala uzaguze Samsung. Ne musomera kigamba. Some Jane. Nange nagulako lumu DVD back days mugundiza DVD. Nagulako DVD nendowoza nguze Sony. Iranga frame iraga Sony. We najiteka muka TV kanga at the time. Nikaandagira ekigambo Airstar. Sonaya. Jiregera. Omanye DVD ekigambo kyesoko okuleta. Nga Sony. Yes, so now yeah. Chigamba, the authority ya counterfeit, yamba o protecting this consumer. Kubanga, if you dala wevu zamu kono kama na ye. Mm. Eshindu chon jengule mitwalo esatu. Walinga mu store ya Adidas abachiri mitwalo chinana. Mm. Abaganda bayine njogera sina lugero. Mm. Nti laisa gwera mu bei. Anyway. Mm. China Town yeyo. Eh. Waliwo akalala ntambi kota konyeko. Bagamba the coming of China Town. Mm. Is a response to the traders kukweka lakasa ali ku influence Museveni nabagamba te muntu satisa bayinza okuba yabagambye kamba kube mukenti satulabe. That is a school of thought I would also want to subscribe to. It is definitely possible. Why nti President Museveni engeri ya kutemu economy ya fe yaddala. All signs show nti eri mu sleeping emuva mu ngalo. Now he has failed of providing a solutions. Is it practical? He has failed to answer pertinent questions ezili mukweda nga zibuuzibwa abamuwa omusolo. And in doing so, kugenda kubeera nga taata omukambwe mu maka nga tabuuzibwa takola kyaggyayo bujjaluga kuba nokutitaa ne wakaba nga ogenda kubeera ng'okola ki ng'ovaawo. Ensonga z'abasuubuzi abo mu ttawuni awo n'abalala balina bizinesi. Mujjukire kolola awo. Ebintu bya FNC. Nga bamulibubi. Nabagamba te mu ntisa ati ebibuzo bali bayina bingi nga ansa okwera likirivu bali bayina bungi ne bagenda okuvaayo awo ngo okwera likirira kuba kwali ku 20% baba yo kuli ku 80% kakati tewaliwo kintu kyera likiriza kisemba yo the last nail in the coffin okubanga obadde olindirira you are optimistic because he had promised them a seat webale n'ogenda okulaba nga ekivuddeyo in your optimism ekivuddeyo ye China Town Mbwa abasuubuzi bagamba. Bino bye bagambanga. We muta mitinga leero, we are going to sit down. We muta tukola yetu, we are going to sit down. Bagalawo kebanga. Enkola ya muzamu ya Museveni emirimu yeeyo. Mbona agamba. Neba interns banabaze bekalakasa. Yani ntisati sebaddenga yeemu. Gamba we muntu we mukoze abasuubuzi mwekalakasa abantu kati balina we bagula bintu. Kambalage ku China Town eno ndowooza. Kati tekyaliyo trader yenna. Asobola kuddayo kugamba nti katusigaleeka. Bwawo aba akuvumudde. Kituufu.
just like inga walaba mu bantu abekalakasa nga aba yutoda before you knew it ngaliwo zikoste zize bazitanga bichi chibaluma taxi mwekalakasa chibaluma zikosta nezija zikosta nezija but over time zafa taxi zichaliwo so waliwo abalowoza. Yeah, it's just a school of thought. Yes, it is. School maybe of he's trying to show them unti bana yemu abasubuzi. You are working upon my master. My master. Simwe kunti satisa. Munse endala ezikuze. Abakulembeza abantu ababakulembera. Bakolera ku kusasirwa kw'abantu. Ora mugwange lya Uganda wosanga nga fe tubera ku kusasirwa kwa president. Kwa mukulembeze. Yesonga lwacho obbi wange yavayo na agamba anti. Unagenda omukuru na ngamba anti mchana mukaga yajja. Namala wembera yonna yonna era tulibalamu kubanga ye nti mulimu n'abantu byateekamu that doctrine nti okussa n'omukka gossa gwe nnyini nnyini olina kuba kabona mugala ayibikira muzeeyi okitegeera embeera gye tulimu nti tuliwo essaawa zino mu ggwanga erya Uganda lwakusaasirwa kwabali mu buyinza era be basalawo ntambi droni emunone obwemuleke yes ntambi where does this leave the traders do they still have any muscle can they kubogambye China e Kenya bekalakasa amu they protested dira nebya ne can the board never yone birange tereza ne takeo regulations nega amugena kusigala manufacturing tabugena kubedanga okitegeera there was something that was done esawa zino ba traders baffe obataveyo in fact omugundi yabagamba nani principal generation leader unachiulira muwali ajja chiulira baganda bafaabo nze mbalumirirako kubanga nayo baganda bange banji nyabali mu businesses ezo mikwano jafa bali mu businesses ezo naye all this is because of poor governance so abantu abavayo nabiranga abagala kubanga ba they exposing these issues and matters umusigalanga muri dismissive of them they are playing politics let them leave you work it will come nga kino kinze ku lujiro until we are here anyway China town ni wetu wetambode. Ah, tudako chi. What do you have in focus? Rumu. Mkwano. Tambi. Tambi. Teti aliyo kudayo kumpa mikwano. Siti ayagara. Mikwano jange nyaka kujogera wano. So wetu wakola shone bagamba. Leave those NRM bloggers. Uli mtu aloza. Ndi mkwano gwa babantu. Siri mkwano gwa we. Ndi mkwano gwa andani munda efe. Tuliva babulijo. Katito. Uwinzo tiyo kumpo mtu kanso mulambanti mkwano gwa. Ngejogere na ye. Rumu, I'm not his land friend. Mani baro ya wapa mani nti. Yasoma lo yeka land friend we. Yasoma land friends. Musome munang. Butwa soma. Siri mukwano gwa kanso rumu. Yes. So mwami rumu ya rumu Richard. Ya rumu Richard. Yes. We miti ana south. Yavayo kuna kuro kuna. Parliament yeyo ya finally we agenda guru. Yamali na kwa sata tungete saku bintwebi njia ulibitoa tigeida. Mubimu kubya ku main highlights zava. Zava guru, chini mwa bantu mwa guru. Hey. Yemuamiru mokola ukweta dawa ita private members bill. Yali egendo kubanga teka ebitu tugenda kubanga tunyonyola kwa wansi. Ne waliwo muntu ali atamanyi private members bill yebereetia. Yeno bill yebere introduced by private member parliament. Nenga teri part of the government planned legislation. Government ina zereete zayo. Ntitwagala kati kino twagala kino kitukubeko kati ng'ebisiike wabiraba nti kyali kya gavumenti yakireeta biki kati mulimu bazirite private eyagundi eyabasalirwa was it private I think it was private maybe it was yes it was private I beg your pardon ne mulimu ezimu gavumenti zeereeta empitirivu ezisinga okubeera ngaekola ki ngeeyisa then these private members bills ezo member of parliament ye nga ye nga tena gwe yeebuuzizaako teyeebuuza ku kibiina kye teyeebuuza ku mukwano gwe teyeebuuza ku ani ng'akirese nga ye n'akyanjula n'ensonga zaakyo then ne bamuwa leave bamugrantinga kyebaita leave of parliament ey'ebbanga eggere neyamugamba agende ateketeke buli kimu nga bwekigenda okubeera nga kikolebwa ku gundi eyo akikomyewa presentinge bakubaganyeko ebirowoozo so mwami rumu ku bizibu ebimu ebiruma bannamitiana south kwe kubera anti leader of opposition ntakubwako kalulu yes. According to him muntandikwa kye kizibu abemitiana kye bamulonde bizibu byabaina amalwali otemuli ddagala abasomesa tebasasulwa udombi mwamirumu mchaja chamaze yo kino ngachigwako yalaba tebali kizibu chayinza kutebolinga obiru janza kuleta bannamitiana wabula opposition okuleta mun opposition one leader of opposition abirenga alondebwa
alemeseze enkula akula n'emiti yana. Aha. Era mu nsonga ziya wa yagamba nti opposition members balina okubanga balina etteeka balina eddembe right okuvootinga okubukunda bo kye baagala. Era mbunno essaawa zino ekibaddewo yakiyise biased and democratic system. Ebaddewo kuba tutagenda multi party democracy system bbiri etaano. Nti eyo enkola ebadde very biased. Ebibadde very undemocratic system of governance. Era neegamba nti edinayinga oba Emma ba members of opposition omukisa okwenira gwe baagala. Kakati byebimu ku byasooka ku lwokuna nkwetera olwokuna nga byasooka okujja. Kuba buli bamutaddemu akazindala akyusizza. Ku mulundi guno n'ayongeramu nawulidde nti ku lwokutaano agamba let me first explain kino ndowooza lwaki ngamba nti akyusa. First yatugamba NUP si erina right okuleta lead of opposition. All opposition political parties zina okwerondera abo be baagala. Bwamala ne mpulira ng'akyusa akagamba NUP ate tuwe basatu tulondeko omu. Bwamala n'akyusa n'agamba kati ayagala ne awangudde akalulu abadde sekendi ajje mu parliament abafuuka akuba, akuba president. Afuuke ex officio obwange obeera era yeroopu awo kati awo simanyi gwe wategedde otya lumu kati mwana wattu nga w'obyogedde azze ayongerako lwaki talinaba kumanya kyagala kubeera ng'aleeta talinakimanya kuba buli kyaleeta wafuna backlash ng'amendinga ng'ayongeramu kino nkigambira wano zanero mulikomyawo vidiyo eno kankose example y'omupiira abagoberera omupiira Manu yali omuzanyi wali amwita Gary Neville. Gary Neville wali mumanyi kochi. Yali akulukuta akalayi. Yali yesendasenda. Ngasenda. Nga bamuleetera omupiira nti Robert Pires amuleetera. Nga yesenda paka wano. Gary Neville ate oli omulala oli gigizi. Mbadde ndi ku gigizi. Gary Neville nga yesenda. Paka wanyigira goal. Omupiira oba bakuleetera omupiira. Oyina to you have to kale obera good ne you have to attack the opponent okole interception okitegeera fegare never amwitiranga omupiira nga yesenda paka batezi wamugamba mukama wange ontuseeko kijja kumala kijja kuba team howard sorry kati ne rumu ali mukubanga yesenda yesenda kati bali mukwaga amwitira omupiira yesenda otumalira wano agabe wabuvumbya okese otumalira wano ye nyini yagenda okunywa atya bino byali mukubira nga ateekamu avudde ku biri ebya lead opposition aze ku byasimanyi anaba w'okubiri nga president afuka ex officio ekiddako agenda kuteekamu nti president abeere ng'alondebwa bamemba wewe mbadde njagala okutwala tuyinza okulowooza nti lumu yesenda naye jukira woleta private members bill government can jump and pick it. Bino lumu byagenda yongeramu ajja kwesenda nga onotuuka because wengambira nti tajja kunywa lumu. When you see the reception from the speaker engeri gye yawalukamizeemu lumu nga amaze okugoba basekikubo olabanga alina interest nene nnyo mu kintu kino kituufu. Chances are high government will jump on it negamba kati baba londa lead of opposition ne president mulondere ddala ate prime minister. So lumu ono you will think it yesenda nga garenevo nga lumu kyazanye eggwanga yakimanyi. Kati mu buku yali mu defense ye yagamba all over the world vunula munsi yonna people elect their leaders abakulembeze abantu balonda abakulembeze baabwe even the Pope himself ne papa yenyini alondebwa why not the leader of opposition lwaki tetulonda lopu leader of opposition kati kikugamba nti omusajja ono yesenda nekyayagala okuleeta tachimanyi wala muzungu kyetuyita getting lost in translation nga byonnyonnyola tebigguka kakati mukwogera ekyomuno buli muntu alina okulondebwa olaba ne papa alondebwa wanagwesuna era sewungu Joseph Gonzaga amugamba oba yatugamba nti any MP who thinks staying in opposition requires bringing laws that govern opposition oyo muntu aba mulabe nnyo nti oli omuntu ng'oli mu opposition okulafuuba naku kuinakugeza gwe kyotegeeza sewungu agamba soko kasome mu luzungu an MP who thinks staying in opposition omubaka enalowooza endowooza yenga yakusigala mu opposition requires
bringing laws that govern opposition. Yareta mateka agana fugo opposition. Agana fugo opposition. Omuntu otumwegendereza nga nnyo. Omuntu oyo abata alina kigendererwa. Kubanga ali hopeless. Yes, you are hopeless. Abantu bayugala kusigukulula musajja aveyo. Yareta boleta mateka. Bolotereza opposition. Opposition wachi. Weyo kubala inene mbuno munsi nayo na buli muntu alondebwa. Then naleta kino. Nga baleesa balina okulondebwako ye leader of opposition, ye opposition chief whip. Nga kusaidia ya government, prime minister, tamukonyeko, ne chief whip wapate ya NRM tamukonyeko. Aba ategezaachi. Nga ate ya gamba, abantu bonna balina okubanga balondebwa. Wagambye yes and wake, tubaleke twerabidde. Yayogedde mune ba commissioner balondebwa. Yes and. Yes. Oba kitegeera. So, kiba kitegeeza nti lumu ekigendererwa ki? Kuba mu opposition. Kirala. Bayita bakwatako. Wabaga mtu buli omu abirenga alondebwa buli mtu afune dembe lironda mutwaddeko nyama mtu tayagala ne kusaidi eri wachito wachali koze ki wachali wadde prime minister nti president Museveni ya alonda prime minister who is the leader of government business mu parliament obo kitegeera neno party ebesinze obuwagizi mukalulu akabaddeko yebererina olukusa okulonda leader of opposition opposition chief whip nga wachili mu lomuka tubobozi omanyi kanso agambye buli muntu ali mu leadership position alondebwa yes lumuye yalonda kabaka akabasha ya, kabaka ali mu cultural institution kale lumuye alonda chief judge in fact lumuye alonda chief judge in fact because there are so many administrative nga they are selected definitely in fact ne yakabaka olese chitufu banga yakanakana ne ya papa ne wali papa yajja kugamba religious ati lumu asobola tubulira dilo yakuba akalulu okuba ne kabaka simanyi asobola tubulira dilo mulo yakuba akalulu okubera ne chief judge simanyi asobola tubulira diru mulu ya kuba akalulu okubera nani awo mulala ali ne chitibu ekyamanya banja baze balonde bamuteke kuba wagamba ne papa alonde bwandoza ne kabaka ayagala tumukubeka aka aha chatege chegambo kweseza yes ajja kunywa kwa president Museveni wabanga ye ya alonda na gamba nze nonze prime minister manamu appointinga mu parliament na janga leader of government business diru ya kuba akalulu balonde chief ame commander wadi kubalumu ajatula ayagala tulowozese nti okulonda e solution yebintu mbade gamba nti ma prime minister a title which is equivalent to leader of opposition because yes. Even the privileges basharing gazism lwachi obolese oyagala okuleta bill weno otagetinga abo opposition nibo kaboka kati kino nekitutwala ku 2018 yamaze ne yesi na nagamba no gamba nti nawa nafunya omukiso okuba owo kubiri ajje mu house mu parliament ye ya made gamba mu 2018 His Excellency Robert Chagulanyi Ssentamu yagamba bwati 2018 omwana onayinza oba nabbi nabbi Prophet Bobi Wine 2018 wano njagala ovunule byali mu luzungu okay some people in the opposition abantu abamu ali mu opposition are only concerned about their positions in the opposition bali ku bufoo bwabwe mu opposition that they will fight any composition bajja kulwanyisa bulone kinategekebwa that threatens their positions in the opposition ekiyinza okubanga kitiisatiisa okubeerawo okubeerawo kwabwe mu opposition ati kanchogere nga mu luzungu because it rhymed very well ku bino njiba myaka emeka si myaka mukaaga 2018 kati rumu 19 20 21 23 24 yes kati rumu yono omuntu Bobi Wine guyanyonyola ku 2018 nti some people in the opposition are only concerned about their positions in the opposition that they will fight in a composition that threatens their positions in the opposition kati rumu wakireta kino ne tumajaya abantu abamu kikonfirming echa seungu nti abantu bano abali mu opposition bo kyebasinga okubanga baagala kwekuuma ebifo byabwe opposition yes not opposition aha era bajja kulwana ene composition ekintu ekiba kiteekeddwawo okulwanisa dictator bano benyini abali mu opposition abalwanirira okusigaza ebifo position za mu opposition bajja kulwanisa ene composition ebeera ng'etiisatiisa obufo bwabwe mu opposition so lumu munjogera yenyango tafayo president Museveni kuba president ye kasita abanga mu opposition yeropa kuba yalaze nti abalala bonna bamulemeseza ye alioko kuba mu opposition so long as he has the position webale nnyo
kade chibuze abemitiana south mtu yambe mtiana south eliminate that position for him replace him tulabe wanabira the position it's okay that dala why now why now why targeting Joel Senyonyi kubanga producer sound yoyo tajja producers sound okay together okay. Kubanga why now why yes. Joel Senyonyi yabadde aleta nti tuli mukuba kintu che yatugambe nti muli mukuba mwana wange timna mukiriza kukula muli magala kutta mwana wange nuli mwana we ye biru ye timna kujileka kukula yakano amuvumye era nagamba nokugamba nti omubaka yani segona yajireta mu house ewedde parliament ewedde najireta era naye agenda okujireta segona yayina obuzibu ne FDC segona lwaki yeronda era in fact nali na bakano Dr. Kizza Besigye nga tukomezawo the incidents yemwene ya segona yagenda okubeera nga akikola nga tali comfortable lwaki FDC yeronda so segona was rumusa wazino era segona bagenda mu NUP kyaddamu kweta nsonga eyo because FDC yali evudde mu picture olunga wa NUP wade yamala nafuna sawa zino I'm caught between a hard rock and a bone. Okulaba okumanya wa wali. Segona wali sawa zino. You understand? Mulimu abantu bafamunga omulabira omuleka nga tumuleka bulesi. Tumuleka bulesi. Tugamba yes. Atukirejereke. Naye tuba tuze ku musajja wa fe. But is comfortable in position. Chechiri kibwe ni kyagamba. Kyagamba. Ntino abantu abamu they are comfortable in position. Opposition musazeo ne mugamba tugenda ku boycotting ogenda muchi. A guru or ABCD. It is your position that you take in. Zin. Wabawa namwe. Abwe full abali mu opposition bone bagenda. Obo kitegeera. Basoke batubulire. What did they oppose in guru? Webali. Because they wait. Did they oppose anything or give any majita batya? An alternative. Ku byateseddwa. Kwate tunategeera bo bakoze yochi. Kati sawa. Ola iso in guru was Madam Speaker sir I'm so and so. Thank you. Bamubuzo kumale abantu nge 10 nya babuzo omuntu omu. Kale saba zino Joel Senyonyi. Robert Shagulanyi Center ne NUP. Biba targetinga okunafuya. Mukaseera kuno lwaki? Biba devere epitome waguru nnyo. Okulwanisa enguzi mukaseera kano n'okusaba embalirira accountability. Singa tebajja kigere kumuliro. Bantu bangi nnyo. Abali mukubira nga balabisibwa. So okuletawo kino one kikigenda okubira nga lwaki bali bagala kutagetinga bali one kigenda ku dividing opposition more than okujiunitinga kigenda kuteekawo competition eri unnecessary ne rivalry eri ababaka abo kubanga luli kibaddengawo mu tteeka ekibiina ekibadde ekyokubiri president gundi wakyo yagenda okubira nga era ndoza givako leader of opposition yes era tewabaddewo mbeera mbi yonna kuva kuba ogengala tigo genda kuba winichiza genda kuba nandala mafabi n'abalala bakitambula bulungi but essaawa zino balaba bano bajja olusenyonyi accountability basaba mungi corruption bikoze bitabagala okubeera nga bamulwanisa kati woteekawo embeera nga ba members of opposition bagenda okubeera nga balonda muko kikulaga wa webagala okubeera nga bakola ki nga bakwata ekirala omukyala mutugambire kakendezeeko ekirala nti kijja nga it is very political than legal kya byabufuzi kino ekyalumu olwekigenda mu maaso bali very shaken up so balina kubeera nga bakola ki nga bakola ekyo naye muzimu ku byagenda okubeera nga clarifying clarity oluzaala lwali lwakutaano n'agamba nti ye kyeyabadde agamba ta main opposition ebadde kutta ekyokubiri mu kulonda yegenda okubeera ngaekola kingabantu basatu then broader opposition yeronde kwabo abasatu awo mugolo posize nga ayiringite mabega ng'asembera emabega n'asuggestinga deputy speaker naye abewo opposition so all this is an aim okubeera nga bagezaako okubeera nga balwana amaanyi gano and kye nasonze okwagala Joel Senyonyi yabagambye nagamba ekisooka ffe eyo mukulu lumu kyemmanyi era biru ye there is someone who is behind it era mbadde ndaba omubaka Segona ku makya ku NBS
n'agamba nti bino byonna singa tubadde tubikutte bulungi omuntu agenda okubeera omusanyufu ennyo ye mwami Museveni. Era nga bills zonna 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 ezireetedwa nga ziri as controversial as this one ebiseera ebisinga ogenda okuddamu okukebera ng'agiri emabega ye muzeeyi yagiri emabega. So with an aim of antagonizing enteekateeka z'abanna opposition olwa probably pressure ebeera what a time nga bagala okubeera nga bagizikiza naye mbadde gamba jo kye namwagaddeko yagambye bo tebatya kalulu naye oba oleese ebbiiru eyo teweekweka mu kino gyete nga nambulukufu okuba nga tugenda kulonda leader of opposition tulonde ne prime minister kiba tugenda kulonda ku chief opposition whip nono wa NRM naye tubeere nga tumulondako tugamba kibeere nga kirambulukufu kijjeyo layini eri gye wagambye nti all leaders are elected dhoti nakyo si kituufu waaki mwavumye lumu waaki agamba ku bizibu byasinze okufuna ku mulundi guno ebintu ebituuka mu politics abantu bakambwe mukko bayisaamu eggaali lwaki nti okujja kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu kwafula abantu bonna bonna abasinga obungi to be inclusive mu byobufuzi bya Uganda ebyobufuzi bya Aruli kyobulaba abadde agamba bakigo nti tebaamuvuma semujju waaki segona tebaamuvuma oba naani awo omulalaavuma nti We cared less about Uganda's politics. Another for generation here, Fenge. It is Bobi Wine at Uzibu Damaso. Nituberanga, we are Bulichigenda Mumaso. We scrutinize it. That's why in Tabantu and Yinin Sawas, you know, Tibacha, Linda Munabia of Fuzukubagamba, Kubanya, and Yolabi into Atevichi, they scrutinize for themselves. Generation Eri Yedda. Yali abantu abakulu abalina obugumiikiriza. Generation eno politics aliwo kati abaana bato. We balaba nga omuntu omukulu aleese ekintu kye balaba nga tekikola nnyo magezi beewuunya that after 40 years if you are still that shallow tebayinza kugumiikiriza. That is what I think. Yeso ka lwaki abantu bavuma ate awo nkozi eki kiki enkozi bayinza okulaba nga endowoozaawe ya wansi if you are 40 years and above and you still and tugenderawo kale awo bavumye bavumye onyonyodde endowooza esobola okubanga ya lubuuba. That is why people are frustrated anyway because bikyeggabye byakwesenda bwesi endowooza okuba n'endowooza eyolunguuba ati oli kansa ajja kugamba mukama wange mu landfriend landfriend producer ajja kasalamu ata ajja kasalamu ni ba landfriend zikati tuina landfriend yali ebitaano mbukooti yeyabimuwa kale yebale kale tugende maaso what do we have in focus? Tumaliriza nacho. Tugende mu songa zaffe zino eziri social. Ezaffe ezokweyisaamu eggaali. Zitabuse. Zitya. Mukwano epazwanganye. Kami yena kuwandika lisiti ya mikwano gyange. Njikuwe. Kati osobola ofuna yo nga amufunye kiro nga tewamumpa ku luli. Ani gwe nafunye ekyo. Nakitto. Nakitto omugumu. Ray P. Pozi yakomyewo ku TV. Yakomyewo ku TV oluvannyuma lw'okuga. Akyabuuza kungu, how is my nose? Takyasobola. Ate kuno yabyabi atadde bulala. Era omwana yagiyisizzaamu eggaali Namukasa. Namukasa ayisaamu eggaali. Namukasa yagiyisizzaamu eggaali. Naye omuntu ali abantu bangi abatamanya bigenda mu maaso mu bulamu bwaffe buno obulala obuli social. Okuba akapriyamba akatono. Omukyala Ray P. Nakitto mukozi wa ku TV emanyiddwa nga Sanyuka TV eya Next Media. Wiki bbiri emabega amawulire gaafuluma nti omusajja we omwami we Bindiba Raymond yali yenyigidde mu nsonga ez'obwenzi n'obukaba n'omuyimbi era former presidential advisor Kasalina Kusasira ayagala okwesimbawo ku bubaka bw'omumemba wa Parliament ebuyikwe. Tasobola. Semujju yatugamba ku education biki yalinawo nini nnamba yaddayo n'asoma ekyambogo bayirwa yatandikira mu kumba yaddayo n'asoma asoma yamugamba awandike presidential advisor nekimulema tugaokusoma waliwo okusoma n'okubeera mu kiraasi yakola atya bindeeba bindeeba yali badenda kosa kigambo kyaffe ekyobulamu bwa bulijjo naye kigambo kikwerya Ssentama tebeerya ntama beeryaki ebyabwe beeri ebya kati binde omusajja mukazi wa Ray P n'abeera nga yali oba tugambe yali asinga okufiirwa mu kino lwaki yatusibangako omusajja we
omanyi mulimu relationships ezimu ngozikaka bantu ngokakabuka si ngabantu bagizira bagano je embracing tubadde mune couples muno mugwanga ngabantu bazagala njagala couple ya Bobby Wine ne Babi ngabantu bajiagala couple ya Babi yani Samu ne Sophie Gombia Samu Sophie muri mwezo ezite kubanyo yes ngolaba wandi yagadde utambulizeko mwecho kati ne mujjamu oli nayagala tukaka senti nawo kapo yawe ino kubanga erowozebwako mwezo ozi bado wejira yali mu super kapo ngarema ya kamaro baodo kitamuza kati nga pozi era babagamba ngarema no muyimbi oli presidential advisor kati awo ne wajja super bazita super kapo super celebrity kapo kakati bin omukyala nakitto nayagala tusibeko omusajja we abantu ne bamuzira ebyaddala tebajagala okusinziira ku ndabayo sindaba tindaba yange yokka niya Trace gwe mubuuzi Trace naye wajizira yagizi uyu ama waiter wajagala kapu askari kapu yabo wajagala ndoza niwo mulabi mulwadde dawe sala kuba roke ebyaddala kato kali kotyo buuza buli muntu kala abantu bajigana mukujigana omukyala nafuna engeri okuba kwewa birabo nga solo bewa ebimuli yatumanga kungu wali mu kizimbe kya majestic manyi nawo naleeta ebimuli macha kuseti omukyala natugamba musajja njiyemu ebimuli n'obusente obwabeerangako like nagamba aba nali nkigambo gwe kushewedde nti abantu why we shall remain miserable is to seek validation yes ya abantu abatatufaako buli kyetukola oyagala abantu bachi validating yet ebintu ebisinga validation eina kujanga eri organic negwe oyagala obere nga gwaji create nga gore ip bubeera buzibu era obuzibu obu results zezino kyotuka mukaseera nga mukazi bawo nakuswaza ekiswazi omugaga kubera kolaki kutana akantula webale nnyo bawe yatana kaki yatana kentula kubanga omwana kire kirule kinene ekyeru ekinene ekyeru kiekyo kiri awo okutana kentula okulala teri musajja gwenalabye mubuyabuya okuba sijja kwesa kigambo kiri kinene kankozesa obubuyabuya oluganda kandubike nga bindeeba Raymond mubuyabuya nnyo lwaki siri mutakozesa nnyo ennimi weezityo naye teri bubuyabuya busembayo nga kubeera nti n'omusajja olina issues eza marriage wakola ebintu bino n'omukyala abaidde akasayi mukusaasira kusaasira yazaala omwana ali myaka kale wikyeva bat mwana we n'omutunuzaamu ensonga agenda agambire maama we batenda kubuuza obwo bubuyabuya mba sibula kigambo ki ekitono ekiyinza okubanga kuba obadde tutagala kikozesa naye obwo oba bubuyabuya nnyo olina obuzibu nange n'okwata kawala kange kaneri kajje kagamba eddadi waako mudadi bwe yakyalako egundi bwe yataawoboganiyoudon't know the trauma gyoteeka ku mwana ono because fenafena tulina that emotional attachment eri bazadde baffe respect mama tasobe niwaba ki you understand gw'otuma genda ogambe maamawo watasanyiwa nsonga ezo obulamu bwe ngenda bukaluubiriza omukyalo oyo talina kiddako omukyalo oyo she has nothing to lose ng'obigamba omwana azaalibwa omukyala yes I believe kusaasira kasalini ayinza oba yakola ensobi yes zo weeziri naye tewaliiwo ate kirala kiyinza kubijjisa mbeera nga gwe bindeeba n'okukwata omwana wakusaasira n'omutunuza mu nsonga z'amaama nange okuva n'olwaleero buli we nalabanga omusajja oyo nja kulaba omubuyabuya mubuyabuya nnyo oba omuwumba tutu weebale omufungula ndiga oba okitegeera kubeera kyeyakola kibi nnyo kibi nnyo you can't do that anti endiga eba nekikira bakifungula kito okkebera oba nsajja era omufungula ndi omufungula ndiga bamusiru nnyo nti okukakasa endiga nti esajja oba nkazibyebindeeba mukalica yaffe tubijjemu nti n'oli mu merika oba mu canada anaakujja emize akola atya ageya nnyoko ng'owulira awo otandika omumuvu maagambe ntambe talina mpisa oba okitegeera ebindeeba kyeyakola kakati namukasa ayingiriramu wa namukasa jenny muwala yali akola ku tv muwala
TV we bya we yafuna ebizibu ne TV enasala wajje abirenga chaweleza nga fuwetuweleza awalala and she's doing a good job era ina audience ye ebyo ngambe za manager za chibi chibi abikola bulungi nnyo topic yabinde bakusasira ne rape badde mu mawulire era nga nawe batula ku macha kusanyuka TV yabwe nabo ne ba discussing ensonga ku bantu abalala sira bawo musango fe baya tugambi mabatula mu butini musango gwamwe kutula mu butini kwachi te mutula ko mu bizimbe nsobola kukubulira ndi ku YouTube sawa zo kulika abana banja bafuna sente okusinga bare EP yabo of course ndi re EP singa batata chanze mupira insani yanashikube no left right and center ayinzo kubelanga in fact walaba ne list ya misala jabo they are not doing that good okutumanyira mulimu nabe mutu ala satuma musango nzenga ne sponsor gweni na soko mupya tasola kuzimpa nenzikirizo okitegeera asokerwako entono kati badeyo ni batumanyirira ku TV esawa zino bebintu ebimu bachita bata overhyped for nothing chai not that one twafanga yo luli ntambe bakuita ku TV no jirano jirano ga esawa zino bazituita ku TV I've been with you so many times in Goli nane zogoba yes nero program ya focus 360 yes si ya kugenda ku TV era choosinga mwezo ebisatu zenda bantu value yazo ina wenyongera bana abala kachisha kachere ne ngoba ne ruli TV ne fuka TV kati abakozi ba ku TV mikwano temudda one mutumanyira kitula manyi batula ku mubuti balemererwa obulamu natonna manya na nyingi za yangi foreki za sajja yambalanga anta amyezo balemereddwa obulamu educator nga nyamba za fashion and design watch tegera ndi brand ambassador bakapani nazo ku bulide zilinganga nya nga gule otufuna ako wa denemo yoko endo singa gwengo tudde ku TV yo oli ku alokola tumira yoko ebyo alokola tumira yoko muyimirira oku nseke alokola kumukura kando peredala kubanyize mukato kuna ko romukaga tuba tutude ku table ya tula bajoze ka million live in gold omukozi wo ku TV yo najja nga ina kulya ku kulya kulya ninga ba TV eno tibasa tiba wako badala wensu wa kulya nga mugenze mu bivulu ebyo reporter wa entertainment nga na mukasa yako nyiza no batumanyi bozi nabo kasaba mugambi yabadenge mbwe sokole mwe bi nature design yanyiziza fabalala nzika stored o attacking omulimu gwaffe I'll come and also attack you amokasa yagambi senga tukujja ko zipulasikoni ezo ze wesi nga tudda wali webali nyo nja kuyisa bubi nnyo no mukyala ngenda akopola era mugende kompola era namugamba nomugamba ayina screenshots alije basingo okumanya kamera eno nga feyetu kwata ku TV set wabirayo ba makeup artist ye mabiga bajja bakupe pese fe tujja mwe kiddi naye singe nkube tuti singe nkube kubakaawo bula nkuru kutabuli kimu kyona kyonna namukasa wali namukasa naye nabeera wali ne tupi original obukitegeera so sali yagadde nnyo sali yagadde nnyo kulengeza bakyala oba nakulengeza muntu mwala yenna bati bano beerengeza I'm just trying to kugira ekifaananyi ne body olutalo wawe luli nene otalo we luli naye nga esaawa zino bakubanga nze reipyo banga nze kungwamu amagezi oba wakko ogwentuula naye nali mugaye mukyala soko kakane eno sitoomu esooka ebeerenga eyita oledi gwakutuula mudda banegambye omugugu gwe bayita bindeeba togusuula ne gumuze wakati omuntu waba kuzaddemu omwana atosobola mumusuula omuntu nga you can't even differentiate between leak and link because namuwulira awo ng'ayogera ng'ali mu kuwa kusaasira mega plan bate bayinza ova mu kino funayo buloga omu omugambe omuwe eddoboozi bali awo bangi byefuule ng'ebyalinkinze ng'ebyalinkinze gamba bannange omwana wa paani ono yasomerawo ekyo nawo kireka n'ogamba enewe yero ipi waffe nakitto ondi olulimi si lwaffe naffe naye muleka gundi kyeyagamba kafeero tuvuga livanso batugenda maaso olulimi lwaffe ddobonkananga luti lwonna kati ina line gyeyakuba n'agamba nti tolina gwe kyolambululanga ye tolina kyolambulula wakubuuza kino yanukula taboya oteekawo ekyoluzungu n'okubawo ekyoluganda oba tomanyi lulimi luli luleke nakito tubeere nnyo ku luno oluganda lwaffe mukwano tujja kweswaza ne okufekinga accent so gwe kyakunyiziza kuyisaamu namukasa naye namukasa takadde tekyanyiziza kya namukasa omuyisaamu kuba yeesobola yeesobola entalo yeesobola yagambye oli yamugambiddewo n'agamba one screenshot za bawo nga nkwana nzirina nsobola okuzita
bawe tatudde enga asirina atayinza obutaba nazo tatuzo zimusaba binde bosoro muwakanira kubyakoze asisobole kanogambo tyambo olitayina kuba kongambye nti yakubira n'omwana woli kitegeza kati buli kibagamba kyakoze kibakisoboka kuba ekyo kisembayo ng'omuntu buli kimu akisoboka binde batawezza asatu ashini nawe ya asatu gokka musajja ali myaka 5 mugumu wabanga asobola okola ekintu kweji emyaka okitegeera ng'abaddeko e Bulaaya gye tugamba nti abali e Bulaaya abayivu bulungi nakola Bulaaya tachusa muntu ogende e Bulaaya ng'oli musiru osigala musiru kiringanga bagamba nti obukadde magezi olina banga wali ogalina muntu nti waba wagalina ng'oli muto naye n'abasiru bakaddiwa n'abasiru bakaddiwa kati ebyo exposure anti abadde mu America nga wavaano ng'oli muwumba tutu era osigala oli muwumbatutu ate abantu abazungu kye basinga okurespekti nga ye mwana naika omuzungu omwana amwarespekti ate ababeeramudde musajja wattu linda eba abeerawa si mu bazungu sebo okuvuga ubooko ogenda kusinkana ddi ku bazungu bali nti mugenda kufuna emboozi otegeere babeera ku masimu elelo nga gwe ovuga sukali nga tuka nga bakuwummuza sukali yatuka abo kasanya kasusera yini muli oyo mwana agambye ajja kwerwanira ndi we watu jako meka apo awo ni soka tuteka wo osinga chimu bunene busavua uli musavua naye beauty teka uka face kange baka cropping nga tafuli shiriko batuze kufena fena amazi banteke wali nawo itewo bakoze ka amazi obere wali olabe obate tugende mu hora saya gadde bintu bya kuvuma nyindo fetu ine nyindo za fenene abakanda tubane nyindo ine nyindo za kwabaganda era just tugera ko chimu yamugambye bugambi anyway tusuka wawo atugenda kusukawo tunalula ba mu party tu enchando za kanonye ku Robin Kistar Robin Kistar bwa muchaza kubyagundi kubyachi kubya Judith Hard Robin Kistar jabimba mkambwe kale Shakibu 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 mukwano gwange namwadde amagezi wawulidde otyanga ebigambo byo olugero lwaffe abaganda fenga abaganda mubagala natosaayo kikyo ntambi waswadde anti bote baagalana kyola nsayo nnyo ebyange ntambi waswadde asaswadde tebaagalana oli olugero olugamba abaganda tosaayo kikyo bali si baagalana baki beekozesa Tambi. Kati gwe zadero zibwera bila nyo. Paswadde naye jibiweka sa. Awera bila nyo nawe. Kaleka anoka audio. Nakala wa ku gospel live. Anti wera bila moyo gospel moyo audio mwali mucho babuliriza byonna. Oli yagama wetuba tuzemu. Nja kakas nja chitwa la mfenafa tuwekozesa. Kusinzira kubino. Kati bali sibagalana. Baba itabatia. Waliwo friends of benefit. Sina benefit si. Waliwo omuntu ng'oli munnaku nga wetaagayo samwane na mwena mwena muli bannaku ntambi kankuleke naye wamaata ogambye ka interview kali omusajja yagamba senga tuba tuzeemu buli omu ajja kuba asika kiki naye zali abakazi bo balaba yeetonze kati ojja kudda ku byokwetonda ebyogana okudiginga ekiri munda okwetonda kujjawo as an entry point akomewo mu bulamu bwamumalirize kubanga olutalo lulindako olutalo olugenda okugwako luno nga bamuwangudde ate nga mu DNA ye temuli kuwangula olwa traits ze personality disorders za tawangulwa kati yakomawo mu kwetona naye ngaakimanyi negwa mwaka gumu myaka esatu ajja nakwewa obutwa Shakib kati kikwewuunyisa nga ne mu bizinensi ye bataddemu ssente bamuwangule bulungi ateekamu ssente nafuuka majority shareholder laba wakusuulawo n'abiddamu n'abikulangira byonna because wano lugenza okubeera nga tanakyalangira Shakibu kye yamukolera kati agenda bimukolera ebisinga amalaamu te amugabe olimbu abeere nga yakyawa abantu oyagala omukyalo omu gwe oyagadde obulamu bwo bwonna naye kati nga Tracer ayagala abakyala abasatu abaana ajja kukubuulira nti abakazi omulanga Tracy Morgan nange oli wano nkalakata ate kukalakaseeko ki wompe emikwano wompe abakyala sikutegeera omukyala omu gwe oyagadde obulamu bwo webale oli munakyalo tala wa YouTube kati Tracy abakazi baabwe abasatu bakyayeka kubuulira sitoori baagala bakomewo bamukyawe winye teri winye enyuma mu nsi nga gwe okyayi obukyawu tebugumirikizikika kati zali yona yona gy'abadde so zibadde zimutambulanga mu mutwe nga buli lwazi okagugumuka ajjukira ati Uganda bankuba omupiira era twali kusenaenagenda nenunule webale era twali kusenawo nga ntunulira kyamulinga salambalya nsekezali agamba we kazaala bulwa sinza kazaala bulwa zali
mpisa zo.